chinda baba gotona chida ba oluza to wespa ku NRM nga oyinza okubanga emikisa jo jirimu people power oba mu FDC oba mu jema mu DP bibine bidala kubanga katwali kusasira buchamani bafuze ba presidential advisor tonda funa chifo Catherine ina office buchamani ina office fulufiga agina funa office ekatu eyeri office sikwe kola okola chechiro okola kwe kuba anti gwe kenyini kiringa muna akola bulungi bwansi okola bulungi bwansi ekita agambo ategwe ogenda ogame mbunze kinunze kino no go nyini gwe wetandikirako kati office eba already office eba onero genda kola bayira nawe baziwadde office ngati bazibera mbabera ku ground bakola okitegeera so nze nganze ndi wa NRM na bintu byonna byenkola bya NRM owulira nja kubaawo nga NRM weri okitegeera kati abaddawo ne mwogera Michael West baku NRM na Jesse bawo nga tenna bana kumanya mbu Jesse byeko so kati nze ndi wa NRM kati bantu bakimanyi nti Michael tayuga yuga nze muntu akeeping ekintu kyangali contented nti President Museveni nayo natandika kumuwagira nga tebamanyi na kumanya ninga mbyagala bye bakola so ngenzo okujja bwentu okuyimba okugamba abantu ndi wa NRM ngwedi najiyingira danze najeyingiza nzeka si sente zo zajiyingiza wabule ebintu ebirungi President Museveni byakola bibya nyingiza NRM atene nekanganga ne ku campaign bampadde okuyimba so atene ekyo kyenyini kati nyagala abantu bamanye nti abantu bayinza okudonaga Michael NRM temulabawo Nate batuka mu campaign abayimbi bateeka ku list nze mba ku namba 2 oba 3 mukitegeera kitegeeza nti sente ze bampa mu campaign zimmala mukitegeera banabafuna zinonga bifuka bezitaga ezikolere zisobola okunkolera zisobola okunkolera era wezijosanyuka era wezijansanyuka naye ate siina kuzigwamu nga tezinajja zijja kujja in time bwezinaba zitusobola okujja mukitegeera kubeera sobola kugamba nti Catherine kusasira nina problem wenu nata jinyambako kifo chiba mwadenga ndako nga presidential advisor oloza bachi wadu mtu mtufu bachi wadu mtu mtufu atuka kubantu zati yali bade president wabai imbi ndako baiko tuwali wade Sophie Gombya president wabai bachi wali wade kusasira anti bachi wade kusasira kubanga ye kusasira akola nga tanina bana kubuza ebyo kati bagenze mu kwa office olwedde ng'era akola nga ajisana so temulinda mu basoke bakuwe office oli okwokole kyengamba abantu ntinza okuwagira NRM ne mugamba nti yesi bakunze njagala nga yo era bijja kunsanga nga nze ngenda ebinajja ebirungi binansanga ekyo kyekasala nikusasira nti ye bagenze omuwa ekifo ekyo olwedde ng'akola ate era ne office gye bamuwadde era tajja gibeeramu ajja kuba ku ground nga alipootingawo kugenda kukola watandikadde ebyo nze nabitandika dda naye ate sibiri mu nnyo jasi okuwagira tekitegeeza nti awo oli nnyumba ebifuzi mbi obwesibi noyogera politics tosobola kudda wano oyogera kintu nga kiri music play nga totadde mbyabo era singa tembimbuuza singa sibyogerako mmwe mu bituyingiza tugenda obyokubuuza tunaye twabirabye nga ate gwobyogedde ati bwe mwabirabye era wabaawo yabikutte kitegedde katusuubire ekirala okusuuka kwekyo kiruwa ekyebyobufuzi ekintu kati kyakyuka kiri nti it's music and politics olwokuba nti abayimbi babyeteekamu ne bagamba nti bo baagala kufuga baagala genda mu parliament baagala kyatenga bayimbi so kiba kizibu nnyo wa kamera okubuuza n'atakubuuza ku byaki ku bya politics naye nga luli edda owulira bwe twakolanga campaign za Museveni nga alikumbira nyine besije temwabitubuuzanga Ante mwavayo kulaga saidi we mugwa. Okitegedde twalaganga era kubange mwazagiranga walinga mulonda ndo. No mukuyimbira ddala kuva mukuyimba. Ante wali shabiranga different ngogena wimba wa Museveni no vayo node wabe sije nuda mdipi nga mnonya sen. Neda. Chali nti wa Museveni bayimbira Museveni. Sanga gwayimbira nga Museveni we. Ngabala bacho kanwa genda ke wachi bate shaina manya. Wa Bobby alese bugumu lyo. Ya Bobby alese bugumu lya manya nnyo chovola bela abayimbi. Bwebo omubuuza ekya music bibiri nga omubuuza kya politics olwansonga Bobby yalazembu politics amuyingiddemu si wamufuluma kati kiba kizibu nnyo okukubuuza ne batakubuuza ku kya Bobby Wine ogenda kwesimbawo dde kwa sheka buli muyimbi agenda kwesimbawo gwojja oba just togenda kugeza nakwe yadde nze sisobola kwesimbawo lwaki Mike bitabo tebiwera ebitabo webiri ne sisobola kwesimbawo olwansonga nti nze silly politician ndi musician
ayagala politics mwagala nenga simuli okitegeera ayagala ebyokuyimba ayagala ebyemizannyo ayagala bichikugamba byonna binyumira nebo jump politics nombuza ni gwo wagira straight natonda bana kumbuzo manyi ndi wa president wa Kaguta Museveni okitegeera bombuza kubye emipiira njagaye mpagira Manchester United bombuza kubidala njagugamba bino okitegeera so that's it bechino kuba kubera bitwa bisanga nate munze chengama anti omuntu baba wagira ekintu ate tumuwagiza kitala lwampaka mukegeera uinzo kudda ngo lwacho wagira president Museveni lwacho wagira president so obanga agama mbu muveko atenga sisola MP wa Kyadondo East mumanyi MP wa Kyadondo East mumanyi yani ye Robert Kyagulanyi omusanzi kyoyinza omugamba bema musanze kyenyinza omugamba nyinza omugamba nti akolere nnyo abantu abamulonda abo basooke babalabala b'omulimu gwakola nga gw'amaanyi asooke abakolere ekyamulonza nakola kimala Kyadondo East ate kiruwa sinawulya ya complaining anti oba bobi naye fe abatabere nawe complaining ba complaining media. Aba complaining ila babawone songa lwachi ba complaining. Lwachi mu complain kana esijo ni muchadondo. Isacho complaining. Opinion yo niyo. Nze si complaining. Nange mpulira abo ba complaining anga gwo bawulira. Aso kama bizo. Ensonga za abali benayo kaloze ebira. Lwachi ogedde bo. Mani njogedde nti ndaba nti ayino kuba malira ensonga za nti MP wa abayo londeddwa ali entitled okolera abantu abo Pakistan ya bichikola ki bechigwako. Sonjaga lisanja kino kigenda okuggwako nga bakoledde ebintu bye beetaaga basobole omwongera President Museveni yani to you President Museveni ye mununuzi w'eggwanga Uganda okay. Yali nunula naliteeka mu mirembe gye tulimu nunula okuva abali bali wamu yey baani abo toyina history gw'omanyi nti ngambaako Mike nali sinazaali wanze banzadde Museveni afuga red Nyo wa kuzadde nga Museveni wali era ba mama bo ba family ye kubulira history wa Uganda. Ti abantu bali. Kyo manyi kwa cheche. Abantu bali. Ze chemanyi ti President Museveni yagenda mu nsiko na lwanirire gwanga lino nti lyali lifugibwa bubi. Naye okuva lwe yali nunula kati lifugibwa bulungi akoze ebintu kwegamba teyetaagana kwogera ku kibi kyonna kubanga kale waliwo ebintu abalala bye balaba mbu takoze bulungi naye mumwongere etayimu ajja bitereera kimwongera di Michael myaka emeka kati ngaafuga kisanja kiba kyakumeka kyo atakaddiye ebintu akyabirabanga abalala amaaso gano gakyalaba amaaso galaba bulungi nnyo akyalabira ddala gwolabye talaba njagala omusonge mu bwoti olaba laba ku TV laba simusanganako physical ate mumfuna chances mu meeting alaba kulaba akwawula nti gwe DJ Michael ng'oyagala okumanya nti president akyasobolera ddala okufuga nti akyasobolera ddala okufuga ebbanga eddene njagala omukwatako mu ngalo omuwulire engalo za Museveni zirimu ki kwabuli azikwatako avaayo akyuse zirimu ki era ziringa ez'omuntu omulala naye omuwulira nti amaanyi agafuga akyagalina omukono gwe gwakyuma mpya abagamba alina omukono ogw'ekyuma walift gwa simanyi oba gwakyuma nze nkwatamuguliwa nze nkwatamu ogwo gwennyini gwakwasaamu abalala naye nga gwangalongeza feza bulijjo naye nze kyeŋŋamba bannange muleke kwogerera pulezidenti bibi omusanga kyekyo oyinza omusaba Mike nze buli lwe musanga saaka musanga mulundi gumu togamba nti bw'omusanga omusanga asinga tetumulaba tumusange wa Mike tobirewo Meda mwe kole mu mulimu mujamulaba kuba teina gwatatukira president watukira mu ghetto ate kakati rogwe yabada ino bachanonyayo eh yabada ina chanonyayo eh era nachifuna waka santi yachi eh yadanonya muntu atola kubanga amubulira info kuba mu ghetto era namufuna so president bwajja wantu bwati tajjawo mu nsobi ajjawo nga ina chamanyi mu zikola kino era nachikola kubaga de chili ku mimwa jamwe President alonda atabuchamani. President alonda atabuchamani. Buchamani si muntu. Buchamani ne muntu. President alonda atya full figure. President alonda atya full figure. Full figure muntu nga gwe. President alonda atya Catherine Kusasira. Catherine Kusasira muntu nga gwe. Nga mwe mwagenda mu parliament ne mbanga muli eyo lekate nabana basobola okukola omulimu gyo ku ground bagikole ne baina kolagana nammwe. Wagamba Bobby ali selfish. Lwaki wayogera bo? Ebyo sikyayagala kuddamu kubyogerako olwokwata amala emirundi yabyogerako
Tamale mirundi ya gamba. Mirundi ya gamba. Walio ya gala bobi ya bakulisa, ya bakunyesa, ya nyoko, ya chitao. Linda honku magida yu lalabi ya wika kuwa gambia tovi mani. Na gamba bobi waini ya jayi noko kusome saa. Okuwa bakakadde bofizi bakutule kusomero usome. Bobi waini ya ino kusatula video vishibi ya ino kola. Alachua esu waku bobi waini. Wamani ila kusabiriza bade nshela bide baida. Tama imu ndi chenjaga la manye. Nze, tama imu ndi chenjaga la manye nti. Ayogela, mwagala nyo, buliru wakubili mulaba. Nobutabu we mbugu la mbuina. Neitama imu ndi njaga la tegele mbu, siburi chimumbu achimanyi. Mshitegele, tama imu ndi siburi chimumbu achimanyi. Ye fulanti buchimachi. Ye fulanti ye buchimu achimanyi. Tama imu ndi tama nje natandi kila. Mkwano guange na Bobi Wine. Tama yu mwini tamanyi bichibi na kolela Bobi Wine, na bichibi ya yanko lela, na bichibi ya yansovia, na bichibi ya ino kuteleza. So, bichibi wa kolela Bobi? So, tama yu mwini. Sangu ufinye poti njena fetu manye. Tama yu mwini chenjaga la manye. Echa mgovia kuwa presidential advisor. Kubanti ye fulanti ulichimu, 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 achimanyi. Tuchimanyi joli tama yu mwini. Neyo gira kubintu, evi kuatako. Oleke kugwira gwira bulichimu, oleke kugwira gwira bulichimu. Kubanga tamale mirundi nao usabiliza. Okitegeera tamale mirundi wanowajanga wa Brian White. Okitegeera nze nakufunira omulimu ogw'okubandi Brian White akugulako obukofiiro obwo bwa yero nga gwe tokimanyi na kimanyi. Kubanga wagala oli wa kika ate owagira NRM. Bitukuwa business ey'okukola ki ey'obukofiira. Betukuwa business ey'obukofiira ate wagufuula muze nga nawe osabiriza voice notes nziyina nga buli saawa okubira omusajja kubanga nze nali next month Brian. Gabulisawo mukubira ne busunju wajja okitegeera nawe osabiriza muba yali nga atamide bagamba tamale mirundi atamiza okitegeera so tamale mirundi njaga romanyi nti nawe osabiriza okitegeera nawe osabiriza because toyina office so sagalo kyo kitwala tenze ndi celeb nti balina okumpa ndi celebrity so sagalo obeera awo ngekyo kigao kibulisawa buli lwenjogera kongo mambira bulisawa lwenjogera kongo mambira nze nvaako tuli ba Luganda. We did not chima, net did not chima, net on Mambi, and you tamale mirundi. Kubana, we osabiriza. Why not you amukola? Why galakoko? Tetra galakoko, mwabla olu try meeting, nga tukola campaign za president, netu meeting, nga etororo. Nga fe, tuimbira president. Ye, agoberida, bugoberida, ngeira advisor. Na ya tinga, betuanyu miyako na ye kubachifana nchina, nga nina itasola kwegana. Yagama anti sila barwachi President Museveni ayono nila sente kuba imbi kuwate baina cheba mungatako. So gwe na uli la uvi nganzo muimbi. No, ochiteke no, no. Ila saamu lopa nize chanyika kuwa nalimu muimbi atenga andiku campaign trail. So ningamba ontayagala na baimbi kuwa anti vili nanya President atenga batu londa kuimbi la President. So champisa uvi ningamba umutu gwendi ingane itatuagala. So tamale minundi leka kwe fulanti ulichimusebo chimanyi. President wasala umbo ayagala aba imbi. Aba abagalanga ye. Kagamba ye nugu jaina la kubaba imbi mtu ukila president. La kubaba imbi president. Fulamu imbi presidential advice. Aha. So chen sababe renga abako wako ma nzaandiki. Kubanga tamanyi background yange. Aita na hila background yetu chimanyi mbu senda azifunye bukuru. So kakati taba akonyo cha mambi la tamale mirondi. Amanyi nange nkumanyi kwa agala nyubu wakubili nkulaba. Nebera bibyo yogera bibyo yogera kubanga nawe agundi bo yakusanga ono olugambo yani seguya seguya bo yakusanga ofubutuka na abawala muloji bo yageza ko kyogera wa mubambi okitegeera so tewali muntu atukiride bera bibyo mbere byange sigosomesa abana bange basoma bulungi nnyo okitegeera sigonzi mbira makaga ngeni mukuzimba sigongulire moto kajini mukuvuga bera ibyo mbere byange. When I don't go get it into no chibambida, Muganda wangi, the chip to his abundi. Ganaguamumbi. Net Danes on your way. Rachi will rain a mukabamori. Rachi will rain your getaya, Vionanzi, Ramunanzi, Ramunanzi, Ratang Ambassagambi, Yenga to him, man, which they get this. So Tamale and the Kamuganda wangi, Nanga City Aunt in Akulam family, Nunji, Jovan Nakula, Tuliba Gaga, which they get so will your mabane story way, which they get this. So wendi ndabanga wewe mamu ngambi omuntu nti mpayo gotoma rwachi mugambi osanga nange mbani namuwayo okitegedde so gwetotandikirawo ali nechira zanzu gamba Bobi Wine gwetamale mirundi okungwire bibi wayogera nze naga Bobi Wine mbwa agabe ayambe abalala saga mambo ayambe nze kuba kimanyi tasobola so nagamba ayamba abantu abalala abamulinanyi bwaba uliranga yagalugena maso nechintu kye so saga ambo ayambe nze kuba kimanyi tasobola Bobi Wine esawa zino toyinayo hit. Bobi ni wakula la ini bili, izolu imba, zifuka hiti. Bakulisa na gamba DJ Maiko, jankwe kola bukubwele rogenda. Atenga rachi sigenda, nino genda kubanga unze,
Bobi Wine muyimbi. Nange Michael ndi muyimbi. Ntegera ebintu byonna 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 bituuka ku Bobi Wine. Bimutuuka ku lwakubanga yeteeka mu bya politics. Ntegedde. Yeteekayo bwetesi. Yee, ate yali politician, he was a musician. And he's a musician. Osanga byalaba bana Uganda bayitambye byamuleetera okujja boogerere ngalaba abalina okwogera tebalina kye boogera. Emutuufu. Okitegeera mutuufu. Naye yalibadde kati nga bw'olaba gwe ngamba nti Bobi Wine MP wa Kyaddondo East. Okitegeera yalibadde abeera awo n'asavinga abantu abo ne babeera satisfied nti abakozeeko bulungi. Okitegedde n'alyoka adda ku kifo ekirala kye ngamba. Ate mugamba nga mukwano gwange nga muganda wange gwe mmanyi ne bwe njogerawo ku Bobi Wine tamanyi n'ojja n'ommambira. Kiba kibi nnyo kubanga tuwagera nze njogera ngamba muyimbi munnange sigamba munnabyabufuzi. Yeah. Agenda kwesimbawo kwa president yamaze nakkiriza. Kyagenda okukola kituufu oba yandisigadde mu parliament. Abantu bangi tubalabye president weyesimbawo omu nakyo tekinyuma. Naye abantu bangi tubalabye ku bipande abasukka mu mukaaga nga beesimbye kuba president. Twalabako omugenzi Padre Bitama nga yeesimbye kuba president. Netulabako Senkuvuge siyasa nga yeesimbye okuba president ku kipande ky'obwa president okitegeera naye netulabako Dr. Besigye netulabako President Museveni kati netulabako Bobi Wine nga yazze ku kipande nga kwali sikyamaanyi. Olowooza Bobi waba azze n'afuuka president in case afuuse president nga Uganda bamulonze music industry egenda kikukuba egenda sigala nga Bobi Wine okufuuka president ate tekitegeeza nti music industry egenda kubuuminga kuba kati yaba n'omutima like ogwa music yaba manyi kyayitamu nti nambo kye muyitamu abasobola okumanyiwa okutereeza wa ekyokukyusa ki ani alina okukola means kyalina okukola kino ovu ki Museveni tabitegeera si kyo asooka akirage kati ng'ali mu parliament kuba kati parliament wasobola okuteekerawo eddoboozi nekikolebwa kati wato kiraze wano parliament ate waleero tojja kiraga kuba kati wano yali badalagira omutima ogwa music n'agenda mu parliament naga ne bannanga bane mutasaba yimbi tuli bwetu ne bwetu bane muyimbi mututase mukole kiki eno wabawo ki ekikolebwa ne olaba asiri senga ali mu parliament kati ate wali anakikolako bade mwina n'ekibiina ekibatwalanga abayimbi Sophie Gombe ya president wa mubuusizza amaaso muli kusaasira muli kuwani fulufiga bukyamaani mwamulengedde oli waki mwamulesenga ani Sophie Gombe anti kyegambye mbu president alaba akola n'atakola abamulaba ne president Sophie mugwanga abaaba abeera bweru buli kaseera naye abeera ku nyo ate singa abeera bweru singa omulaba katwe mukiko singo mulaba mu Serena singo mulaba ku mikolo yalumu mu mwezi atelanga president weganga chimukakata okati olaba atali president yaliye bulaya yagende bulaya atolo president aba ino genda na sakile gwanga kubali ne gwanga la felicheta go buyambi obwamanyi nga president ya ino kubutusabira so wabanga tali mu gwanga abagenze kola milimu eje gwanga president agenda bulaya nga agenze kubibye muswaga nga fulutuna agenda holiday nogende Dubai, nogende Sweden, nogende Germany. No, ya wagenze kola milimu ya gwanga. Ya gende wa president ya mara nasaba security. Toji sabadi mayo. Njiina. Ya kuwa security. Njiina security yange njiina. Nga si ya kugamba Museveni ni wampe security. Rachu saba security oji saba Museveni. Eche chibuzo ndozo chibuzi za full figure, buchamani, kusasira. Neda, ila ni wogende wa president umusabe security, ila kuzayo ku police. Oshitege ila so nze police diyo ino kusida. Umae abantu babu ukebi. Wanda wetu kolanga tuku deli. Ine siwa direct wa kuwabu nga tuwa kutawanisi. Tadda mbya ploto kwa saini nga wana utakila saini ya asma yanga chiamanyu echa aloba zari wadi. Kwe njaga lo sabe security ula iwe tajiku. Sijetaga. Uwe bali nyo. Nze nno njagala mbagambe security njiina nnyo ate era mpulira bulungi nga njiina olina ya Katonda nina freedom of speech okitegeeda olina ya Katonda oba olina ey'abasirikale naye Katonda njeetaaga kubanga ne bw'ogamba mbu olina security ey'abasirikale nga tolina ya Katonda Katonda waakwetaaga era tomubuulira mbu olina abakuumi era akutwala waliwo lisita eyafulumye a times 100 omwaka guno Bobi y'omu ku bafirika abagirabikiddeko infact ndooza kuliko nga basatu Bobi y'owookuna president Museveni lisita eno tagibeerangako buzibu buvaawo ddamutuwulire
waliwo liste ya fulumye nga abaji fulumiza bajita at times 100 bafulumya abantu abali influential 10 mu Africa ne liste nubuchange fulumye myaka jeze fuluma kwali mwaka efuluma president wafe jaja musajja tajiberangako naye ate Bobby yajirabikiddeko olozo obuzibuvawa eri president Museveni osanga nayo mwaka ogujabere very proud andi kati eyo listi beba ya fulumye eyo listi njajivalange ya bebe kulu jateka kaba imbi nti bebe kulu wakola listi ye yaba imbi no labanga toba deko mbobo ino kolo nyo kola bancho velako rashi bebe kulu na impact music industry nitu wakole chintu nugamba nino musanyusa yes bebe kulu beba paoni ya ba music wa Uganda ne ipasi ya kola listi wajila wako ya epasi yalimo kuzanya zanya yalimo muzanyo zanyo nenge ya bebe kulu nsije twalange eri serious kakati bubango olese yo eyo list kitegeza tuino kole nyo kulaba nga nayo ajibera ko bye ni soko mukongirating at least ya for the very first time yeze yo ze musajja munno Michael simu ya muyo zayo za lwampaka otegera mabula njya mwe bazaba yagenze ko ku list eyo bayongero kole nyabere ne kuzilisti endala wagambi oba wagamba ninateka in quotes wagamba nti Bobby Wine temujja mukiriza kuyingira state house mwene bani Mike era rachi wayogera bote anti bwenjogera ekintu nganjogera ku Bobby Wine olira abantu abasinga muluza nti Bobby Wine simwagala kitegeera Bobby Wine njagala ingire entebe eyo nga Bobby Wine ajisana nga time etuse Bobby Wine akalulu kange nja kamuwa mu 2 mu mukaga ajja kuba ali ready okitegedde Bobby Wine ajja kuba ali ready ekitabo nga akisomye bulungi politics amukenkuse bulungi n'essaawa eno politics bamusomera wa osanga na Museveni yasoma politics bayita musikona jana anti kati baba ebyensiko byoba tebikyaliwo olina kusoma busomi situation ne kati Museveni baba ayita munsiko bwoba tosobola kuyita munsiko olina kusoma busomi situation politics n'omusoma n'omuyiga n'omukenkuka n'ojja so nze akalulu kange we kali 2 mu 6 aka Bobby Wine ojaba mu people power mbiseere 2 mu 6 nja kuba ku Bobby Wine naye essaawa eno 2 mu 1 ngenda kuba ku president Yoweri Kaguta Museveni full figure office jevamu wadde oloza na asobola okukola byayino okukola kubanga abavubuka bano bayino okubeeranga mobilizing abamu bamulaba bulala nti yagenda ke watch second nebamufutulayo kwawina ayinza okuba bamukiriza kuba oledde bye basanga embeera manye embeera y'abantu abakolera mawino n'abakolera eri eyawukana bano bamukiriza ne bamwaniriza naye bali eri baagaana kikyayinza okukola amagezi ki goyinza okumuma okuba nti ne bali abavubuka beeri bamulani bafuka aba NRA andi kati chenkugambi nti kati politics bwatyo wa kuyiga kati full figure baba yagende watch sekka ne bamugame ne bakola chi ne bamugoba yo bagamba bote bagala kumanya ne bagamba nti bote bagala kumanya kitegeeza ya papa obagenda mu yarabanga NRA mu gihe inosuka kubanga ebisele bisinga obotu nulide ne obuvuyo obubera mu Kampala butandikira yo ne bujeno kati osanga yaroza nti awo wayinza okuva like akalulu okusinga kasitamba ndabo Kampala abaji fu anti baba ino convincing bwa oze kuki kutugamba kiki ekituyamba kye kitwala maaso oleke gena nga abantu bali mukola mirimu jabwe ogichankala nye okitegeera oyino soka no bayita mu mpola mpola nga tonna genda kuleta o mivuyo no bagamba omanyi twagala tukole ebintu nga biri organized tojja kusanga abantu batadde wali midala jawe bafumba mmere yaabwe ojja okolewo akavuyo abantu bagwe mu mmere y'abantu abantu bave ku mirimu gyabwe olina okubanga oli organized obabuulira ekindeeta wano yensonga bwetu ne wetu babeere nga bakulinze nabo bakubuulira ebizibu byabwe so sigenda bagwamu kulemesa osanga abamugoba baali bali mu maaso g'amaduuka gago dduka lyoli oli yataddewo ayagala bakasitoma ate wootadde okitegeera so we have to be organized okulaba era nti manyi ti next time bwanaddayo ajja kuba bamuwadde ekifo bulungi wasobola oyimirira n'addressing ensonga nabo ne bamuwa ensonga zaabwe ayiko yogera bulungi ozaaki ofisi eyo tebagikwasa ggwe fulufiga n'abasistant wo just saagala office ekifo ekyo nobeera presidential advisor owabavubuka naye batibakwaddeo office naye nga position eyo yo nga si ya fulufiga
Lwachi siya fulfiga. Gula chito mwagaliza atenga mchala muno. Fulfiga mwagaliza. Nye bisede bisinga waba genze wantu. Ayagara, chayagara kumutima. Obacha aloza. Na mwachemba mkiriza. Na te guo kusinziwe dawenje gela nawe. Otoka no uliriza. No yoko yogela. Ati vietu geno muso mesa. President wali nso vije yako ze. President wabaya wado muntu office. Omuntu ya yoku igirizibwa. President awo appointing abantu bangi nnyo bwabalo ba appointing ne bagende bulaya ne basifuna obukugu bwecho kya abantu abalondedde abantu bangi nnyo bali bulaya basoma lwakuba president yabasonga mwengalo bantu bali bulaya bakuguka lwakuba president yakola ki yabasonga mwengalo lwansonga nti bukugu kokoma ono okola kyayagala kati mwe mwagala full figure lwakuba bamulonze akulirewo lisawe eyo na kino full figure baba bamulonze agenda kufuna obukugu atenga government yekola ki yemuyamba nti wabanga abadde alina wakola ensobi government ejja mutwala mu bakugu b'ekyo nenga president gwe yalonze bagenda genda mu nsi ekyo kubanga ekiriwo kiri nti buli agezaako genda mu America visa baziba mba bituufu ebyo basomasoma wa Facebook na social media kuza America yokaje basomera obukugu basinga okwagala bani tonna okuba minisita beba mazi visa musasira naye baade bamumye bya ddala oba bito Eba kuma visa ya Amerika. Angu ugende walala. Ani kati ugenda amu sendara kati katugeze Canada. Obanga agenze. Katugeze Africa. Umutu wajamu Africa. Sija soko loza kwa South Africa. Then Nigeria. Kati uje Uganda. Obato zemu. Techiba techikula maudile. Wajamu Kenya. Techikula maudile. Nyonga zidion senda. Sikuchegede bulonji. Inti. Umutu wagenda amu Amerika. Abanga atuse mugulu. Ye dream country ya buliomu. Abasinga bibakitwala. Kale abasinga bibakitwala. Chivula ngani wani wagenda wazima. Amerika weji muma, e Canada abasolo genda. Ni kugamba nti, Canada hizo basi ya amanyi ransonga. Omuntu aba wakuja mu Africa. Nisija soko loza kwa South Africa, oba Nigeria. Na ya tebisele bisinga. Na abanga indiza punga zemu Uganda, Zimbabwe, Zambia. Tichukula maulile, chengizuza kuku. Anti chengamba, era chengjagala abantu bategere, abali mkula wa TV. Njaga laba tegele mbu, Amerika siyo kai maviza. Mwishitegele, nisenda lazima maviza. Wachiba wa maviza wa Amerika? Si Amerika yu kai maviza. Nenda lazima, nesa wazino Amerika yu singo vama. Bayi dhaifu fulufiga mpu, Kenya abadde mumye viza chitu. Nani? Fulufiga. Kenya ya mumye viza. Ate Kenya yendaga muntu ya viza. Tuma yu tulumi East African Community. Kenya Wekamba, samwa samwa. Hey, samwa samwa. Bale abantu muberenga mumanyi mubere waguru woku manya mbenga mumanyi to enza ganti omuntu omye visa ye Kenya ngendaga muntu ekutwale Kenya abiyogera ku social media bachamba bachamba soke babere no kumanya alera chenjala abantu bategere nti politics ono mulaba is a game mukitegere nga game eri dangerous so omuntu muleke awagire chayagala omuntu muleke awagire chayagala ngana ebo wagira choyagala to wagiza muntu choyagala lwampaka nzo ino kukonvisi ngo kungama nti munange wagira Arsenal kubanga oyagira Manchester Manchester ina bazanya ababi abazanya abo ne coach te babula kugaba bonkonvisi nganja kuja Arsenal neto sola kungamba wagira Man U lwachi wagira Man U kubanga gwe woli musiru sofe tuvumwa tukola tia nzensi ngo kuvumwa nzo mukali kubwavumwa na yenze ndi musajja kume kigambo kyange so nze bwengama nti mpagira kino bobo ya galampa gire chidi, you have to convince me. Mwishitegede, so si to abuse. So mwawulevi interview to abuse and convince. Mwukonvincing, mfocho kwa abusinga. Mwishitegede, ya. Yeah. Atene chidaba mchinjala ba mani, about today. Mwenjo kira kubobi waini. Mwumbaso gede kuchagulani. Kuberi nya chagulani ndi mani. Mwenjo kira kubobi waini. Nga musician. Kati mwene mreplying. Nganza yogedde kukona rebo chagulani. So, tisho njagala mubi ya ule, mumanyinti uli Bobi Wine, muyimpi. Member wa UMA, Uganda Musician Association. Nzendi kachiko, haka UMA nga dance representative. So, nini edembe, okuogera ku muyimbi, uwechibi inachafu. Yogedde kukachiko hako. Matawe ni bafana rwa kuma. Ragwa? Dwali rutia. Kukuzi zabi watamanisho gama? Dwali rutia ate. Anti ya jidan soking. Guwa sokao. Na atukuwe ichiraga. Na atukuwa music. Ni ita katonda. Na mara navula. Katinja ulo mbuze ya bulida waha. Ela ya bula banga chii. Mudemu justibu humus. Katinza lwa chibu mpumbu la mute mukiriza. Waliwe gamba ye gwe dan soking. Ela nchali dan soking. Ani bafana gamba ye dan soking. Ate waliwe chigana. So te wali rutalu.
Baba dance all king, nangendi dance all king. So babidi omulundi gwo. This is a world of kings and queens. So kati omukumu aba queen mala naba king. Hmm? Omukumu abera queen mala nabera king. Kati ye queen. Hmm. Bwabanga bo sazeo. Ya bere queen. Ndese suliranga yo musaji aba queen. So njaga abantu bamanyi ntinze siri wantalo. Nebwe njogera ku kintu. Muchiconsidering embo wale wensonga bachi mbancho geddeko. Muchitegedde. So chenjaga la bantu bamanyi abantu abali iyo omuziki go tugenda guko bakote tugenda guvamu natira namu abayimbi abaita dem politics nga muri bayimbi okitegedde era politics bwanaga na mujja tusangera wano mungoma mujja tusangawo bulungi walinyo chali wasi papa emwagira account mu bibito si papa era nakati mkwano gwange muchali bachali bibogera nti mu bibito papa mkwano gwange Brian White mkwano gwange Mbuga mkwano gwange mkitegeera Moze wanu mkwano gwange abantu banyi nyo mkwano gwange bachari wange mtegeera so gwe bobanga nze sipapa mulabanga mkwano gwange nga gwe mulabanga omubi gwe mulabanga gwe nesinga nze kubanze manyi sipapa ye muntu ayagala abantu sipapa ye muntu ayagala abavubuka senta azijawo akola Gatula chito gende we nawe nozi funa. DJ Mike Kongo, ine mikwane ni mikake tijuan jio mentioning zipa socialite. Vaina sente. Walavye sizina. Sina sente. Gani mtu kajofu gagundi ya jikuwa. Ani. Brian White. Ana ajiku jakuwa. Bachampa. Omanyi wabao mukisa, umuntu nga ino mukisa. Zendi celebrity. Omanyi chitegeza. Celebrity muntu wa asanyusa abantu, umuntu wa yagalu abantu. Brian agenzo kumpa emoto kanga sheri yangu lila demoto kanga. Atika chitegeza. Sheri atimukazi waka milioni. Agende kumpa. Oshitegeza. So, Bobango oli blessed. Mchitegeera kiba kiva wa Katonda. Nti Brian baba yampe motoka. Mbayimbi bonna abaaliyo ku foundation lwaki nze goyawa. Because kijja kigoberera. Era bwe nasanga Godfrey Kirumira. Mchitegeera era nje muganti. Ne benze eno ya Brian njivuze nnyo ekaddi ya Kirumira. Njagala kuvuga ku Range Rover. Ajja kujimpa kati awotamalenga averi. Oh, sabiriza. No! Mchitegeera. Mchitegedde. Wadi ya miyaraga Wadi ya mjeri. Kachiko nga mwaka yu wawu zibu wawu. Kachiko. Kwa saja mwamu ya sente ni zigu wawu. Sente teza gu wawu. Kali sente zike ndewa. Sente zija atene zike ndewa. Mchitake So, chengamba anti ya umu zamu. Alenge strategy ndala. Ya chovola wa nafaba yimbi. Tuwali ku endorsement. Nti ya tuko zisa. Time ya fene gu wako. Mwastula migugu vanae. Hii, tuwa jistula for the better of our future and our families. Mwafuna moja. Hmm? Mwafuna moja. Senti. Mwastula. Hii. Akabiezi. Bana njaga lambabuli limu nabantu abali yo. Ukitegeera. Neba Rihanna, neba Maria Carey, neba ni bakola charity business, neba stule migugu, neba kola batia. Ukitegeera. So, chinto cho chawa waza nyensi, naate chamala ni chiguao. Ukitegede. Na tenga Fred tuchifunye muka sente. Elabu mpuli lo mtu nga gama mbu yavewa Brian White nga taina sente. Uyu yali musiru. Kwa Brian White ya wanga abantu sente. Yeso volo baya amba. Mwetegede nganze Mike onze Brian na muji yako sente. Mwakuba marunji nizinyamba na katosanga zizinyi mirizao. Ulecho chemwasa kereranga. So teli mulimu mubi. Teli mulimu mubi. Kubanga atenze background yange bw'ogiraba nti buli kimu nsobola kikola okulaba nga mbeera bulungi mukitegedde mbaddeko mu matooke mbaddeko mu special mbaddeko DJ kati ndi muyimbi katero lwaki bonsanga nga mvuga trailer ogamba mu rush ovuga trailer emirimu abayimbi gye batakola bayimbi kirabe bali obubi baserebu kale nga baani nga gwe mirimu kigye sikola okwetikka ebintu nabyetikka ndisebakana segaana nabyetikka Ochisho inzo gambo omulabi aliye yabadde akulindiridde akulaba awulira ebintu ku social media naberanga ali atachiti nagamba naye selebu wange nga amafumu gamufumita abantu abali eyo abalaba Michael abalaba King Mike esawa eno njagala mutegeere mbu life is a journey mutegeera ate journey ebamu omusetwe nebamu ensozi nebamu nakaserengeto Kati wembe sawe eno ndi kasozi nga nkubwa amafumu mfumitibwa amafumu mvumwa nkola ntya mumanye nti ate waliwo time nje nalinga ndi nze ndi ku miwaja abantu nga manjagala nnyo okitegedde kila mukomuko aha so kati
kino nakisubira natenga si kya oluberera kijja kugwawo mutegeera bema nvumwa nga nvumwa olwokubampagira NRM nga kinvumya bema nvumwa olwokubanga sina music nga kinvumya bema nvumwa olwokubanga concert yansala nga kinvumya waliwo time ateji okujja nga concert ijjudde nga yasanyu nga President Museveni alaidde kololo nga biseera byasanyu nga Michael okitegeera ina music nga byasanyu so embeera eno gye mpitamu bawagizi bange abali eyo mutegeere si nnungi naye nga ndi mugumiikiriza nkimanyi nja kuba mu better life in future nti nze kasitama nga nina emirembe yabala anwanirira emirembe ne nga President Museveni abeere watu w'emirembe nti bwe mba naliko obulungi wali emabega nga buli omu awaana nze radio zikuba nze okitegeera essaawa eno nga buli omu avuma nze okitegeera ate era n'ekyo kijja kugwawo time etuuke ng'era buli omu awaana nze nga radio zikuba nze nga n'emirembe era okitegeera so nsaba abawagizi bange mugume nti nze ndi mugumu embeera gye mpitamu si embeera gye mbadde mpitamu eri emabega nvumu ankola ntya naye nga nze nsaba busabi mukama Katonda abeera ng'akola ki ankeesez obudde ne bukya n'obulala n'obulala ampangaazi nti tomanya in years to come oba days to come oba months to come life ejja kukyuka mbeere nga nange ndi omuntu eyeyagaza ndi omuntu gwogobogerako obulungi ndi omuntu atambula mu mbeera ennungi ng'omuntu bw'alina otambula so nze ndi mugumu nsaba nammwe mbeere bagumu abawagizi bange nammwe abanvuma njala mumanye nti emabegako wali mwali munjagala nnyo naye kati ekinvumya bwe kibanga sinnakitereeza era nja kitereeza mu njagale so bwe muba munvuma munvume nga mumanyi muvuma omuntu superstar amanyikiddwa ensi yonna okitegeera ate era bwemuba munvuma mumanye nti bwe munvuma e Uganda e Sudani banjagala okitegeera bwe munvuma wano e Uganda e Germany banjagala okitegeera bwe munvuma e Germany e Sweden banjagala so kyokuba nti oli superstar oli celeb kati wano concert ya Ghana wano tusikola temumpa mirimu ba promoter tebantimba nate nga ba Sudani bampise bagenda kumpa sente zange zenjagala so njagenda nzikole nkomewo wana tera nzirire wane waka mukitegeera iya nga sinaba kukuta kusibula omwaka gugwako ina yaka pyo ina yo biyimbo pya nga buliko original bubo si bino byogenda noyoza mu nyimba z'abantu mbu ne plus namuja konga gamba ati Maika akwata olimba nga werudi na luchusa mraluza mchayagara ani yagamba palaso interview twajja ku TV olimba ningamba ha Maika wange na yayo zamba imbi wane bamlaba palaso ya numba ate mwana wa mama twakalaba takalaba ne YouTube kwe kalo jakalaba olimba palaso che yugera ko osanga kitufu yuzanga eh ate wale atayoza palaso babaya yugera bwatyo iyo wandabire era wamanyide era wanjagalira teyachogera mbwa anzugula ko lutalo teyachogera mu bubi ate nange sikyegaana nti bantu banyi iyo bakola music covers lwakuba abantu abali yo tebategeera kye bayita cover mukitegeera omuntu okuba oluyimba lw'omuntu ng'oluzze njagala abantu abali abagamba mayika cover kyekimanyi fana nange sigitegeera webale nnyo cover kyenjagala kukakasa omuntu ali yandaba cover kwe kwata oluyimba lw'omuntu n'oluddamu mu version yo otegeera mu ngeri gwe gy'olutegeera so oluddukyusa okitegeera so abantu njagala bategeere nti oli bwakola cover njagala ogende ku YouTube onyiga oluyimba lwonna lwonna ojja tulaba nga luli mu version nga 5 nga 6 naye wano ekyo ate mumulaba nga ate ffe abakoze ki kumbe oluyimba lw'omuntu bwe lukunyumira ng'oli muyimbi osobola okuddamu kye bayita cover kati njagala mutegeere nti mankoze cover y'oluyimba olwo naye ng'ate wabawo ne original composition z'ennyimba zange so ekyo ndowooza mukitegedde n'ekirala music ndimukola album endala ate gye ngenda okulonchinga omwaka ogujja 2020 the best ku Freedom City bonna wenna ateeka watugenda wa mitaani nawo si wabi ate bayimbirawo mazike bayimbirawo bantu naye at least koko katono nti wekajjula Mike yakikubye naye ate ndi muyimbi munene nnyo nyinza n'oteeka ennambole next year munankola ki sente ziba zange munankola ki ddala nyinza okugamba nti Mike agenda teeka ennambole ate nekiranjala mmanyi omuntu bw'afuna ekifo ekinene n'ategekawo tekitegeeza mbu ayagala kujjuza kifo ekyo no abayise bantu be abawayagala abantu be bajje abantu bangi bateeka embaga ennambole baba bataddeyo mbu abantu bajjuze embaga aha edda kyonjagala mumanyi nti omuntu bw'agamba nti embaga yange yakuba nnambole tekitegeeza mbu ayise abantu bajjuze ennambole okitegeere so njagala mmanyi bw'aba ayagala okitegedde so njagala mmanyi nti next year era nkomawo mu concert next year ngenda gula ku nnyimba banga nalaba abantu babulamu ku muziki
ngenda gugula njagala David Lutala mpandikire yo luyimbo lwakabi njagala misachi andemo mpandikire yo luyimbo lwakabi so ngenda kubanga album yange erike nyimba ne collabs ne nyimbe ngule kugamba izina message enonji kubaka ti obwongo bwange tebukyala tenga buli obawandikire omwana ne mukomu ko ya so chenjagala abantu bamanye nti nze muziki wendi ngobo oli eyo zala wango zala wa King Michael gwe manya anti banga limbadde musekerera bucha mani katonda yamaze na muwandako edusu atisawe no bucha mani aliko bipande aliko show za kuba yafunye nechifo kati omuntu ngo ine elinya lyo kujja siba mugumikiriza zomba munsekerera munvuma zenja kugenda buli la sande nga saba mukama katonda era time yange ja kutuka nzile mun shining embere nga ndi wakabi nyonyonyonyo atenga kusinga ne chimusubira. Okay. Abadde DJ Michael sigenda kogera kusinga bakusuka kubiyayogedde neti mbasaba mubere bagumikiriza nga wabagambye sigadde ndinisha mubere bulungi nyo omuyimbi wafika tumuleke agenda akola ibirala atuyize bigendo kudda ko bwe bigendo kujja next year nga watugambye mbere bulungi bye bye.